Atumatu obunkenke bweyongeredde ddala mu nkambi eya NUP oluvannyuma olw'ekiwamba abantu okweyongerayongera era nga kyaddaaki essaawa zino omukulu naye eyabuziddwawo ye Munamawulire owa Pearl FM omukulu amanyiddwa nga Sonko Haruna ono naye yawambiddwa mu ngeri etategeerekeka abasajja aba drone ffenna tujjukira ng'emabega kaawo bakawamba abantu abasoba mu 17 ne Munamawulire omulala story twagikwadde olunaku olw'eggulo gwe bawambye ate mwatu ono naye essaawa zino gwe basobodde okuba ng'ate naye bawamba bingi ebigenda maaso bagala ogezaako osirisa abantu abayina eddoboozi naddala ng'ate bawagira omukulu Bobi Wine Kyagulanyi essaawa zino ng'abantu bakyagezaako okunoonya bodyguard wa Bobi Wine amanyiddwa nga Kavuma Murishidi ate mwatu kyaddaaki n'okuwambira dala abalala kukyagendera dala mu maaso drone za tibwabula zifuuse drone abaana abali e Uganda foot soldiers bonna bali ku bunkenke teri amanyi kigenda kuddako ate kw'otadde ne zino emmundu ezisiiba zibula era nga Bobi Wine bwe yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba nti bino byonna ebigenda mu maaso banoonyeza ate mwatu we bagenda okusibira amatu g'embuzi naddala ku bannuupu naddala abali ku side ya opposition gambe nti abebali mu lukwe olw'okuba ng'ate balumba naddala barracks ez'enjawulo police post n'ezi stations ez'enjawulo ate nga babbayo emmundu okusobola okutandika obuyeekera Bobi Wine yabyogeddekaawo ku mukutu gwe ogwa Facebook ng'agezaako kwalaatinga bannayuganda bategere nti gino mizannyo gyatibwabula era nga essaawa yonna bo bamanyi ki ekigenda okuddako bagenda tandika obasibako emisango naddala egy'obubbi bw'emmundu gitategeerekeka bwe gityo bwe gityo naye ng'ate amawulire genkuleetedde geego omukulu amanyiddwa nga Sonko Haruna ate mwatu naye yawambiddwa nga mukozi wa Pearl FM PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.